nsanye binnemye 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 sikyabiddamu omanyi abakwetolodde batya okubuulira amazima na bino byennyimbye byandindeetera obuzibu. Yes, nsonga za byabufuzi ndoza oluyimba olwewuliriddeko nyinza obutalukuba lwonna olw'ensonga za copyright, naye nga omukulu oyo Ronald Mayinja kyaddaaki pressure emulinnye ku mutwe mwattu n'avaayo nabanga afulumya oluyimba olwo ye nga ye agamba nti yatalaga eggwanga lyonna ng'agezaako okubuuza abantu endowooza yaabwe ku jeno Yoweri Kaguta Museveni n'abantu be. Era mu mbeera eyo yagenda kizuula ng'okutandikira ku bavubuka, abaana kw'otadde n'abasajja n'abakyala bonna nga bamugamba ekintu kimu, muzeeyi yafuzeeko ekimala agende atwesonyiwe. Omukulu Ronald Mayinja bw'atyo mu interview emu bwe yavuddeyo n'aba ng'ayogera ku nsonga z'okuba nti yayimbye oluyimba olwo binnemye. Abakulu ab'enjawulo naddala nga bali mu kisinde kya NRM bo bavuddeyo ne bateeka wembeera ne balaga nti ye Ronald Mayinja bamumanyira buli ssaawa wa kwefuula era okuba oluyimba olwo ayina akawugo kanoonya. Naye ng'ate mwattu oluyimba olwo njagala olunoonyeeko oba ogendeko ku YouTube channel ye eya Ronald Mayinja osobole okubanga oluwulira bulungi nnyo kubanga ate lulimu obubaka bungi nnyo. Era mu mbeera eyo n'ab'ekisinde kya National Unity Platform tebaalutumidde mwana bavuddeyo ne babanga omukulu Ronald Mayinja abatandika otambuza oluyimba lw'olwo olw'ensonga nti lwabaddemu obubaka bungi nnyo obulagira ddala nti omukulu ye yasazeewo ettawulo n'agikasuka ebbali olw'ensonga nti byamutabukako oba byamutabuseeko n'agamba nti ebintu by'eggwanga bimulemye. Omukulu jeno Yoweri Kaguta Museveni abantu abasinga abamwetoolodde bamugamba bimusanyusa naye tebamugamba bituufu biri ku ground nti ebyaddala abantu bamukoowa. Omukulu Mayinja era avaayo n'agamba nti mu mbeera y'okuba nti afuze nnyo eggwanga n'agamba nti at least yandibalekedde omuntu eyandize mbigere bye naye ate abantu era bakambwe bazibu n'agamba nti abantu tebasobola ate kukkiriza obalondere muntu ng'ate bo bayina gwe beeyo gwe baagala okwerondera. So oluyimba lukya trendingira ddala olw'ensonga nti yalutadde olunaku olw'ejjo era mu mbeera y'abantu bangi abatandise okubanga balutambuza. Bobi Wine tetunnamulaba reaction ye era ne Mayinja tugenda kubanga tukuwa reaction ye oba kiki yayogedde ku Bobi Wine oluvannyuma lw'omukulu ono okufulumya oluyimba olwo. Naye ng'ate nga tetwerabidde omukulu ono ye yakuba akayimba akali akamaanyi wali mu campaign akayimba akali kagamba nti muzeeyi bamwongere akalulu. Omukulu oyo yakyakanye era mu campaign omukulu Ronald Mayinja olw'ensonga nti akayimba ke ke baalonda okubeera campaign song ne basuula wansi akayimba aka bebekulu era abayinamu kono embiranyi nga bebekulu agamba nti akayimba ke ke baalina okukozesa naye ng'ate aka Mayinja kanyumusinga aka bebekulu saba NRM ne basalawo ne babanga ke ba kozesa. So webityo webikyali naye nga ffe tukuwa update ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Likinga, commentinga, mwattu era osubscribinge tusobole okubanga essaawa zino tuba tusimbudde era nga mawulire mangi gwe nagambye beera ku mukutu nyiga akadde ogenda kulaba notification buli luvannyuma lw'eddakiika 3 oba buli luvannyuma lw'essaawa emu ojja kuba olaba story empya. Likinga, commentinga era osubscribinge.